Nze muzukuru wa kabajja omugeye Sebunya. Waliko SB4 Media tugusa ensonga. Nga bulijjo tulambulako ku mikwano gyaffe, tulambulako ku bantu ab'enkizo mu bulamu bwaffe. Oba gwewe nnyini gwe bosaanidde okumanya ne bakwatako. Onako lwaleero tuzze ne tulambulako ku founder wa BAU oba Bouncers Association Uganda. Nabo balina ensonga zaabwe. Waliwo mukasira kana ka karantini oba akakona virus balina obuzibu bafuna obunene nnyo ne tugamba kulwaki tetubalambulako ne tunyumya muko nabo bali bakuzaddeko ngo wena magulu abiri noweza emyaka abiri mu mukaaga oba abiri mu etaano ne weezuula nga olina okugulu kumu gobeera emboozi yaffe eno tuzze w'omukulu w'omalubulega tusoze okulaba taata kali muganda wange ki ekiriwo nange nsanyusa bala be waffe wano naye nange nakyadde bukyazi ndi mu kujjanjaba mulwadde wange wano wa mulwadde wange nze amaka gange gali kitende ono yesemaka omulwadde wange yennyini ye namaka kuba ye n'abakyala waffe oli yesemaka era naye mukwano gwe oyeroniza ofisa ow'ekibiina kyaffe ono ye n'abakyala waffe yenze founder nkola nga administrator ku lukiiko lwa babawunsa yesebo Okay. Namaka tukubuzeeko. Oliota namaka. Nje ndi sebo gambo tya sebo. Ndi bulungi. Ola mule buti. Obula musingo bwa bulijjo naye ne baza katondo lwa buno bwenni nakati. Nakoma kulaba wetwali ku Tavern Woods. Kabusu nga tulonchinga ekibiina kyaffe. Ng'oli mulamu nnyo. Nnyo nga nsamba. Ne kati nsambisa kumu. Sambisa kumu. Nebe undu biwe tebina wana? Tebina ba. Katubo zari kumukuro yetu tusatulo tubozi. Oliota semaka wa wano? Nze semaka muganda. Ani uno wabango zizo kujanjaba murwadde. Nga wadi rosula. Wabanga na nyinimu. Ilo mbika sako kwa na ubuza anyo yo. Waka semaka jari. Semaka tusa nsukura. Kare semo tusa nsukura. Obura mbulibuti. Obura mbwebo muganda nge. Mayina waffe yafuna obuzibu n'amenyeka kugunda bakujjako naffe tuli wano okumuwa amaguru ag'okubiri kati ffe maguru ge. Kansoke nneebaze omukulu umalu n'omukulu Alex akolanga ani loans officer w'ekibiina kya BAU. Kansoke mbeebaze okubeera ng'ate temuvudde munnamwe manya abantu abamu batwala nnyo okutwagala nga tuli balamu wofuna obuzibu nga badduka olaba nakaseera kano kana ka coronavirus wofuna nga akawunga kawedde onokola ku kyaliwe simu tagikwata oba wagikwata nagaba kale kakankuddire taddamu era mukulu yewumalu yakinkola takwata simu zange omukulu embeera eno yatuuka etya ku muganda waffe amanya gange mpitibwa umalu bulega founder w'ekibiina kyaffe kino ekyegattirwamu babawunsa bonna mu Uganda ekiyitibwa Bouncers Association Uganda kyemuyita BAU ndowooza mukiraba bulijjo emirimu be bano abasajja babadde bakola ku show ez'enjawulo nga bayimbi nga bavudde e Bulaaya show ezibaddeko wano nga show ya Kamiliyoni ebadde mu cricket oval show ya Gravity ebadde mu cricket oval ya lutale ibadde mu cricket oval kwa Afrikana muzirabye zonna abakoze emikolo gya leema abakola mibagaga kwagala neje emikolo gy'embaga abakoze sho nyingi ze tukozeeko fe tukola mbife ebisanyukirwamu mu Kampala nga night club amabala okukuuma babosi baffe supermarket ebizimbe ebintu bingi bye tukola fe twakola omulimu gwa president nga alambula ekibuga nga police teriwo tukola ne SFC fe tukoze omulimu guno gwa president wabeledde katwe mu kikko abantu bingi betuwo obukuumi abantu abenjawulo so n'olw'ensonga eyo muganda wange nsanyuse nnyo okubalaba wano okukyalirako ku mwannyinaffe ono n'abakyala waffe nkunyonnyodde ow'ekibiina kyaffe kino kyetwalo nkingira ku Tavern Woods nga 27 December ndoza mwaliwo bulungi waliwo jeno katumba wamala era yatuleeterayo kantu mwakalaba patroni waffe meja jeno kayanja jeno sale ye yaliwo naye nga ali ku simu kuba teyaliwo direct ye yali ku simu era
yatuweereza etweryo jeno katumba amaladi yatuleetera so mukaseera kano nti ekizibu kye twafuna nti omuntu ono atukwatako nnyo yina abakyala waffe kati sinza butaba wano mbutuufu era wano bwenvaawo kiyamaani addawo kiyamaani bwavaawo mukulu Alex ate yetaviirawo ddala ono kwe kugulu kwe kuno okwokumeka okwokubiri so nobula ensonga eyo nti enkyuko eyatukuba mu kibiina yamaanyi kubanga twavaamu erinnyo lya wakati ate nga terinavaamu nga wetuli kuba mukama yamuddiza obulamu mulamu akaseera kano njagala kunnyonnyola bannayuganda nti ekitubeeza wano mukwano nti tuli ba bouncer twasalawo okwegatta tubeere nga tuli omuntu omu nga bouncer ne bwaba ali Kapucholwa ne bwaba ali Arua ne bwaba ali Gulu tumutuukako singa abanga memba waffe kubanga program gyetulina yakubanoonya bonna mu Uganda omukyalo ono ekyamutuukako bambi yali alwanirira ba bouncer twafuna obuwunga kasente twakajja mu sako yaffe tulina sako yaffe twesevingira sente zaffe naye twakwatayoko ku sente ng'amagoba nitugenda nitugula obuwunga ne patroni waffe n'atwongereza mbere ne mazo okutuukawo no ng'embeera yo corona nga tuli mu bulwadde mu kaseera wakati w'ebbanga omukulembeze ng'amaze okulangirira ne tufuna ekizibu nti babawunsa baali baggalwa dda amabaala gaali gaggalwa dda amakiraabu babawunsa omukulembeze yagenda okulangirira nga twakamala wiiki ezo nga ffe tuli waka jjukira abaana baffe bakomyewo waka tuli nabo waka kakati akasente ako k'ovuddeyo nako kaliira wiiki ezo kakati mu kaseera ndowooza twaliweza wiiki eyokusatu nabakyala ono ono yennyini yaleeta n'ekirowoozo nagane banne engeri gye tulina sente mu sako lwaki tetukwatayo ku sente ne tugulira bannaffe abatandise okulaajanira mu mayumba kuba bangi babadde bamukubira bambi ne tumugamba tewali buzibu tukwatayo ku sente ne tukubira ne patroni waffe Meeja Jeno Kayanja tumugamba afandi tulinawo akasente bwe kati ne tusaba otwongerezaako n'akikola ne tugula obuwunga zaali kilo nga lukaaga mu ne tuyita bannaffe abaali ewala bagate tulina bwe tubatuukako omukyalo ono gw'olaba ono nze simutwala nga mukyala mutwala nga musajja n'agula piki empya n'agamba piki eno yegenda okutambuza obuwunga okubutuusa ku babawunsa bonna buli gy'anaabeera tumugamba tewali buzibu kati nange nnyina muto wange yampa piki eyo gye ntambulirako eyo enkadde kadde nemugamba nange nja kutambuliranga kweno eyiye n'agyevugira n'asibako obuwunga olunaku lwe twabuleetanga lwaleero leero si Friday ng'enkeera tubugaba ku Saturday kakati mwenkeera mu kubugaba ntumugamba kakati omanyi kati gwe kwata ntebe road engeri babawunsa b'entebe gye bali tebasobola kutambula kujja Kampala gwe sibako obusawo ogende wa kilo 5 yes n'asibako obusawo nga 10 ng'agenda ntebe munanga baatuuka ewazana ku round about emmotoka kino ki sinotraka bino eby'omusenyu nikyamusanga na wabbali wa kkubo eno kano akaboodabooda kano akebbali kano bali wa Koransi ekimunona kimukuba nekyokuba okugulu kuno nekikufuula chapati kati mudakiika 10 nga yakava ku ofiisi ne bankubira omusajja yeyakubisi munanga umalu nti wangisebo tyeye nanyini simu enaafunye obuzibu nti buzibu ki nti ali wazana ku round about bamutomedde nga katonda watu omuntu watasobodde kubira simu nakwatira wakagaali saakwata na piki byebiseera kuba yali sinagifuna eyo amuto wange nenkwata kagaali nakajja ku musirikale awo ekibuye osi nemuganyambaako nenzika wansi nenkavuga dakikanga 10 nga nange mutuuseeko ngeno mutuukako nga takyategeera ng'okugulu bakuzinze bakutadde mu kaveera kano ak'ekikumi aka bulaaka naye ne bakunkweka ne batakundagirawo saawa eyo ndowooza baali bamanyi nsobola okubaako oluusi n'entabuka gye nkola ki ngenda okutuukawo nga bamutadde mu ambyulensi nengambakai katukole ekinti mulago tutuuka emulago ankubira muganda wange ono mugambo wai tuli mulago ki kiki nti ebuzibu bwa zedda nga naye alinnyajja nga tubeera waabo waliwo ne kanyinaffe wano kali muno mu nyumba nako nga kajja tuwera abantu basatu tuuka saawa 2 ez'ekiro tunoonya abasawo omusawo tumufuna omusawo ng'atugamba okugulu kugenda kuvaako kuno ti kwakutemako nga tumubuuza tewali magezi malala nti nedda katulina omwami
yajja mu kaseera ku muntu ono. Natugamba tewali kiseera kyonna kyonna. Manyanga tewali solution yonna erekako kugulu kuno tukubumbe bumbe tugule ebyuma. Ko abasawo ne batugamba tikisoboka kuno kugulu kuina kutemu akate wasulawo. Encha mutwala mighty. Kani batubuuza ani asaininga okugulu tukujeko fenane tutya omwana muto wono omuwala sister we naganze kansaininga okusinga babo okufa nasaininga batugamba kusatani zekiro onagenda mu theater bamalu muteka ko musayi kubato babuuza lwaki agenda sawa 5 ali bubi abasajja abasawo ne batugamba doctor ne batugamba inokubira inogenda ko musayi bwamalu genda ko musayi tumuteke ko na amazi then tulabe mbeera jalimu tuyoke tumutwali mu theater kuba musayi gumweddemu tuulira ekizibu muganda waffe tugamba kale katugume ne tuguma n'omwami ono nitubeerawo paka saa 5 kitundu batuga saa wetuse ya theater bamutwala mu theater ani tuandika kusaba akomaunga mulamu kuba already iso lino yaine kintu kyeyagwako ne kiribinulwa nilibange elivaayo omukono guno gola baguno gwamenyeka gola bogo gwayambaze ekintu omugongo guno bambi yali tafaananika omukyala yali bubi tugamba kale kati bwe yavaayo tumulinda navaayo nga mulamu nitwebaza mukama kati tugamba mukama weibali obulamu obuzizza avudde mu theater waita weda chikanga 15 kali form na mugwako kali form wa mugwako ne ono na mubuza mami Alex nzomanyi tiye nzani tigwe Alex nange nenzia ne nabumubuza tono chao yo founder umaru nituga kati acheridde nitusaba mukama katonda tikatugena mu kifana nyi muskani ebirala biberenga biramu tugene mu city scan baba jita city scan yo mutwe ne batugambe mulago te chuma si kirungi mwina mutu ala na kasero hospital tugamba byona tujja kubikola ne bamuteka mu ambulance tugende na kasero hospital ne bamuteka mu kifana nkyo mutwe twene tuvayo nga kifana nkirungi tukoma we mulago ne bamukuba ne bamuteka mu chuma ekimukebera yenna kye kifuba nga mulungi etuga kachiwedde kati engeri abalwadde gye bali bayingira abangi mulago wali kazolite ate nga bafaanana bulala gwoba okyakaabira kugulu wali gwe balese ebyenda babitadde mu kaveera nitugamba naye tetugenda kulwalira wano ate birwadde birala katujjewo mulwadde waffe tumutwale waka oba tumutwale twali tumutwala ku ddwaliro liri manga abalita doctors clinic mulwadde n'agamba muntwale makaga nge nze njagala kubeera makaga nge nitusalawo nitugamba wayi tumwambuse olaba asobodde okwogera nitulyoka tujja wano so kati yembeera eno gye tulimu nenkubirako ku twali twakamala wano ennaku bbiri nenkubirako ku maama waffe w'eggwanga mukyala nakyobe ne mugamba maama twafunye ekizibu gwe muzadde waffe atuzadde okuva mu 2017 okuva lwe twatandika ekibiina kyaffe kino otuzadde twagala otuzaalire ddala n'abakyala waffe yafunye accident ng'ali mu kugaba kawunga k'abakanyama ti ate pulezidenti yatugaana akawunga okugaba ne mugamba maama bannaffe babadde bafa tetumenye teeka naye twasazeewo bannaffe aba bali mayumba nga pulezidenti bwe yagaana abantu okuŋŋaana fe ne tugula akamere kaffe n'abakyala n'agula akapiki n'atandika okutandika okubatambuliza emmere naye nga buli omu amusanze wuwe nagamba ekyo kirungi ne tumuga paka ya government wene ekola ki wena jira ne katuyambe ko bana bagende okufa na abaana baabwe ko ye kale kirungi na ye nga kibye kyate ekyo kya mutuseeko kati buzibu ki oyagala mbayambe ki ne mugamba maama tuli bubi tye mudwaliro tulese tetunasasula okugulu tukwetaaga nene omulwadde yennyini tanaona ko ye kakati nze kyengendo okukola mukana akaseera tetunaterera jukira abantu tebakola tugenda kuba wa emiliyoni bbiri musasuleko ku bbiri y'eddwaliro naye tujja sasula maama mukadde n'atuyamba era ekintu kyeyakola mutuufu mwebaza nnyo mukyala nakyobe mukama akuwe kyosinga okwagala tugamba
katugende tutandikira o madamu wakoze eki nenga to buyambi tuchabwetaga mukuru SB4 abantu banji abayamba naddala abakyala abakyala abobola babayamba nnyo nina omukyala nze eyanyamba koko bamuyita mukyala Maurine ali mutuwalizimu awo sekuritari wa Honorable Kiwanda ne mutendereza nnyo ekintu kye yanyamba ngate ne mukwano gwange mpita best friend yagana okunyamba naye omukyala nanyamba kati bambi waliwo abakyala abayamba nga bolaba mama Fina mama Fina ayamba kyemmanyi nti ono omukyala tannamulaba nti afaanana bwati ne mama Fina lwalira bomukyala ono nga afaanana bwati nkakasa ono mwana muto miaka nga 2.5 omwana omuto kubeera nga yasobodde okwezimbira akayumba ke bwe kati omwana omuwala mutufu tekiba kyangu nnyo tusaba omukyala oyo bw'aba alabye akantu kano social media yandiduse najja nayamba ku mukyala munne kuba omukyala omukozi okubeera omukyala omwana omuwala okubeera mu myaka 2.5 nga ayina ewantu bwe wati mwewuunya n'omusajja osanga omusajja wa myaka 6-7 nga talina maka nga ali mu nyumba mpangise ne bambi yanandisabye omukyala oyo bw'aba alabye ajja ayambe ku mukyala munne tuyina omukyala omuwasenana abakyala bangi mukyala Maurine oyo watu walizimu era nkimanyi naye ajja kalaba ajja kujja ayamba omukyala ono abakyala bangi mu ggwanga baminisita nsaba bambi bajje bayambe ku mukyala ono patroni waffe Meja Jeno Kayanja oyo ye tetumwogerako bingi byatukoledde bingi nnyo babawunsa genosale bingi naye nsaba abantu abo bambi benjogeddeko n'abalala besogeddeko abagagga tusaba bambi omukyalo nadde mwatambule afune okugulu nga kuyina joint nga kuyina obugere adde mu bambi atambuze emirimu gye naffe babawunsa tukyamwetaaga kubanga ono ye mukono ku mikono gino kuliko ogusinga okuba n'amaanyi guno gwe mukono ogubadde gusinga okuba n'amaanyi mu kibiina kya Bouncers Association Uganda guno so bwe gutuvaako babawunsa tulabanga abagenda okudda emabega tusaba obuyambi tuyambe ku mukyalo ono eggwanga lyonna pulezidenti waffe ow'eggwanga tukusaba bw'oba olabye akantu kano ku social media pulezidenti Museveni bambi tusaba oyambe ku mukyalo ono ffe nga babawunsa mu Uganda tetunayambibwa tusabosa utandikire ku mukyalo ono engeri gye tunayambibwa gye tutanayambibwa nti ne mu byokulya tetunayambibwa ffe twasobodde okubeera nga akasente tukwajje mugundi mu saving yaffe ne twefaako naye tuli bangi abantu 1200 babawunsa bakola ku bifo ebisanyukirwamu mu Uganda tuli babawunsa 1200 gwe boolaba ku buli kirabu okuva ku gavana kuba gye nsobola okuvaako boolaba ku illusion boolaba ku femu boolaba mu kirabu zonna mu Uganda so tusangibwa mu kino ekibiina mwe twegattira ffenna mu Uganda twandisabye tuwera bafa kubayimbi bakubyeba amasimu sibanga bakubazi bana yes. Mwetanda bawolowoozaako kinewuunyisa omuyimbi alina buli waalaga wonna ne bwaba agenda ku ntebe ku biichi ne bwaba agenda kuyimba ku kivulu ne bwaba ali mutoyi owulira ne bwaba agenda kufuka agenderako bawunsa mbutuufu omuyimbi omukyala agenda na mukyala omuyimbi omusajja agenda na musajja nze mumanye ebbanga lyenkoledde abayimbi ndi myaka kumpi nga 16 nga ndi mu bayimbi bempa obukuumi so abantu bano bambi tuli bantu ba mugaso nnyo niyo nofa ku muyimbi ng'omuyimbi ayimbire miliyoni 2 ekiro kimu omuyimbi nakwate emitwalo 5 ku miliyoni 2 n'ajuwa bawunsa bwabane babawunsa bana ku miliyoni 2 ajake emitwalo ago n'agawa babawunsa bakuuma obulamu bwe owulira tugenda tetuyina mundu owulira ffe training yaffe ndala nnyo si ye yate nti yabamukwata mundu ffe training yaffe tusobola okuwa omuntu obukuumi nga tukozesa mutwe gwaffe n'amaanyi kitegeeza nti okozesa mubiri gwo n'omutwe gwo owulira okuwa omuyimbi oyo obukuumi kati ne bwe bakyupa kati ekyokugeza tulina omuvubuka gwe bayita Kobula memba waffe mu kibiina kino akuuma bebekulu bawunsa bebekulu bwe baali bakuba bebekulu amasasi Kobula yasooka okweta lafiya ne bamukuba amasasi okugulu ne bakufuula bituli bingi ne bamukuba omukono ne bamukuba amasasi ne gamuyita muno mukabedo naye nga yakulaga nti aprotectinga bulamu bwa boosi we lwaki tetuyambibwa ne bafa ku muyimbi oyo
mukama wanga ayimbire miliyoni 2.35 ekiro kimu ate gunze bounce ali obubi ennyo gwawaako obuwi akatono nze n'otanfaako ate n'ekirala muganda wange nti fo omulimu gwe tukola gwanjawulo mu ggwanga okubeera nga muyamba ku security w'eggwanga si kintu kyangu tuyamba ku security ya ggwanga nsi okubeera munda mu kirabu nga mu governor nga mulimu babawunsa 10 omupoliisi ow'emmundu ali bweru abeefumise chupa munda nga bw'olaba omuntu yafiira mu governor eyeefumise chupa munda poliisi bw'ejja information bawunsa gwe basooka ogiggyako owomunda so kati gwe omupoliisi ali ebweru ate obuuza nze abadde munda ki ekibadde munda kubanga emmundu oli ali ebweru akutte emmundu emmundu kiwuma ekyuma tekisobola kuyingira mu bantu eri munda era newe balaba yunifoomu balabanga balina ekintu kye babataddemu ekyenjawulo tebaagala yunifoomu munda abagagga baabaagalayo babawunsa bano abali masuuti so nze ngamba gavumenti yandibadde tufaako nnyo okusinga okufa ku baboosi baffe abo betukolera betuwa obukuumi nze mbadde nsaba akantu kano buli akalaba ku social media afeeyo nnyo ku bibiina bya babawunsa ekibiina kiri kimu kati mu Uganda kino kyekyobwegasi Government chairman Bouncers Association in Uganda. Twatukirira ko kumukulembeze w'eggwanga na tugamba tulina okuddayo ne tumusinkana ne retweet ndoza tena tuuka. Nkakasa nti mu kaseera katono president yandi badda Twitter. Nituddamu ne twogera nitumulaga obuzibu bwe tulina mu ggwanga. Naye tutunda tunalinda neyo yonna. Abayimbi babafuddeko. Mulimu ekona gya babawunsa. Nagona wena muntu ali eyo nga osobola okulumira ku babawunsa kale bakoleddeko omukolo. Tuweze kati ngale mama mukolako omukolo gwe. Sebu Dr. Amza omukolako omukolo gwe. Negubera successful nemusima. Muve ku bantu bano babawunsa bali 10,000. Tuli 12,500 kusawaza. 12,500. Kati ekyokugeza. Nti Lutalo David Lutalo ebanga lyayimbida badde akozesa basirikale bebakola ku shoze naye kuluno yankubira simu nanga umalunze njagala kola na kibiina kyamwe ndaba muli basajja muli organized bulungi muli bayonjo ate n'omulimu gwe mukola mugutegeera njagala kuguna omwaka kolegana namu nimugato wali buzibu abantu omulimu gwe mwamukugwe bamukolera tuwa n'akasiimo n'agambu tufunze nkoseza babawo nsabangi naye mwembadde sinabasinkana era njja kukolegananga nammwe n'atusaba n'okumuwa ababawunsa balina okutambulira ku gulupu ye abasobola okugyawo abo abamenyi b'amateeka ababawerekera abasazi b'ensawo ababateega mu makubo eyo nga bava okola ne babakuba nitumugamba tujja bakuwa abantu abaffe bali trendi ate n'ekirala nti abantu bano be balaba bayisaamu amaaso mulimu abantu abalina training abali trendi obulungi n'okusinga ab'amagye kubanga bano abantu abaffe batraininga wano nga bagenda mu nsi ezo nga ez'Abawarabu okola ensi ez'enjawulo bagenda Abu Dhabi bagenda Iraq bagenda Afghanistan Somalia bagenda mu nsi ez'enjawulo kakati abantu abo genda mu nsi ezo okola tebamala gagenda nti bavudde Uganda bagende bwe bava Uganda nga training ya wano Uganda ewedde ate babasosa Jordan Jordan we bafuna training eri yakasa meme military training n'okuyisaawo so bagenda okutuuka eri nga training gye balina ya Amerika abantu abali trendi obulungi betulina tetulina babawunsa bano abalonderere nedda sebo nze omulimu ngukoledde ebbanga ndowooza bwe ntunula mu kamera buli andaba alina okubanga mmanyi ng'atambulako mu bifo ebisanyukirwamu nze omulimu ngukoledde emyaka 2 kati mu 2 bawulira sebo mbadde mu sports mbaddeko champion w'eggwanga omulimu ngate nzanya mbeera ndi mu sports ate nga ndi mu bouncing so nze ngamba nti empa gyetuwadde mu bannayuganda obukuumi gavumenti kano ke kaseera tujjukire nga babawunsa abakwati abeegattira mu kibiina kino ekya Bau Security naffe tuyambibwe ng'abalala bwe bayambiddwa abayimbi bavuddeyo bakomediani bavaayo kyokka ate bakomediani n'abayimbi badije ffe tubawo obukuumi owulira music industry buli ali mu music industry obuli muganda wange obukuumi buve eno mufe babawunsa ate ne bulyoka bubaweebwa kyokka ate bo bayambiddwa ffe tetunayambibwa kinneewuunyisa nti nze okwata ssente n'abakyala runs officer chairman treasurer secretary ne tukwata ssente mu sako yaffe ate nga abantu bangi bakubya enduulu nga balina ne sako nno ng'ate baabawadda ku ssente
Nia tebo ni batasoa kwela bidira. Fene tuvayo na katona akafe. Sobolo kula bidira banafe. Nia tulibanji. Abantu lukumi. Muganda wange. Namwe mwayamba ne chugwa ne mule merirwa. Tuayamba. Kuba abantu lukumi mbibiri mwatanu. Bodira kilo lukaga. Kubanga ayambi abantu chukumu mwatanu. Vichukumu mwenkaga. Mubutufu tuwa nyonyola patroni wafe ni atugama nenga abantu wanji. Nize na chikola antiango mkule mbeze ya ganyo kuyamba. Ni tumugamba fandi uli patroni. Tukusaba otuyambe konga patroni. Otuwa katona kukolina. Nafeke tugendo kolachi. Okuongereza. Ila na chikola. Ne tusaba government. Tusaba mama wafe na chobi. Tusaba minister. Minister wa security. Minister ya agenda. Tuba sababa nange muveyo mujye kunyambe ku babaunsa. Babaunsa bagenda tufa akabantu tetwagala babe. Kubanga abantu bano balaba nebo kwata abantu kikumi. Noba imiriza mu round about noba gamba teri moto ke vana tete teri vana ntebero di teri vama chindi. Wabule moto ke sala. Ni munayi tetufi bibwako. Bayamba abalala bachaganya okutuyamba. Tusaba obuyambi fe nga babaunsa tetunayambibwa. Okay. So abatu wagala ofisi za feziri Kibuye. Kuchimuli building, room number 5, number ya feri 0752-32-7758. Number ya yangi nga umaru umutandisi wechibina. Number ya naba chala wa formulade wa fayagalo kumuyamba. Asubu lo kujiba somera 0757-89-22-33. Number ya umurwade vulia inobu ya. Umurwade number yetio? It is 0757-89-22-33. Ono yali head yagenda na aleta ba bouncer abo wafu ku office na ba obukumi terindoza ko to spy aba ko to spanga complaininga wiki namba so nsaba abakulu mwe mutieni abakoleganye ko bambi ne kibina chafi abakulu abategesi bebivulu mwami kit promotion balamu abitex production banji abayimbi abayimbi mwenna bitukoleddeko mujje bambi nze nga umaru bulega nkozo omulimu gwange ate nchagukola nja kujanja ba madamu sija kuva wali paka nga mukama amazo mutereza nafu na okugulu nadamu kutambula kole milimo jaje ku office nafe tusanyuke tulabenti na abachala wafu muntu abada tukolera omulimu gwa manya akomiyeo. Okay yeah. Madam patron kana karubuza wakati ni embera ya tuoka wetia like chajja chitia mutoke ya kusanga etia emotoke yo nzikiriza nti yali mbukyamu kubanga maze banga nga nkozesa oluguudo. Nga ndi driver mulungi sondu manyi. Naye motoka erabika yagaana okusiba okusinzira nga abasirikale bwe bagamba. Nali kukubo ng'omuvuzi omulala bw'abeerako. Nga ndaba ndi mu butuufu bwalyo ndi bbali olw'ensonga nti nali ntambulira ku pikipiki. Ng'omuntu alina kubeera bbali. Naye motoka yanumba yebbali ngenda okwekanga nga ndi ku ttaka. Ate nga asooka kukuba ngombe ne nkitegeera nti yes n'emabega waliyo emotoka endiyo ne neeyongerera ddala okuva ku kkubo. Yo pikipiki waliwo gimanyi? Piki nali ngimanyi era nga ngivuga. Sirina kidduka kye sisobola kuvuga. Mpoza ennyonyi. Kati bo obulamu bwo buli butya? Okugulu kuli kutya? Okugulu. Muli obulumi. Obulumi nebaza Allah nti bugenda bukendeera. Naye tebugenda kuvaawo. So bugenda kuba bwaluberera. Naye obuzibu kyali bwa mukono kati. Gwamenyeka. Omukono gulina okugenda mu omuggo ate gwe gwamenyeka. So omukyala ekizibu kyetuukako ky'amaanyi bambi. Naye nga ndowooza olw'okwagala kwa Katonda n'abasawo. Nga nfunye ne ku buyambi kubanga kati sikyesobola bulungi. Nja kuddawo Katonda ayagadde. Okay, gwamwe nawe naali yatoka ku SB4 Media. Omukyalo ono yali mulamu bulungi. Olw'okulwani olw'omutima omulungi
okwe wayo kulwanira banne abali mulimu gwakola ogwa bouncing nga abatwalira ku mmere ku pikipiki yagula ne sente zize yafuna accident okugulu mukono gwakutuka okugulu bakutemako kwegamba kati afuka kugulu kumu omukono eno gwalwala naye tachakola tayingiza wetukolera gwe munange gwali ya muzakisa alina ekikumi alina ebibiri alina olukumi jangu otuyambire ku patron wa febambi mumberambi nabachala ale mumberambi kugundoza okulengera asobola kuyamba ayita kunna wachikozi 0 5 5 22 33 Okay, oba ko busembe kulaba. Omuntu andaba nkimanyi kanezemwe suvi nganzo omuntu kubanga kimanyi tuli mu mbeera mbi na buli muna Uganda yenna. Naye kino kya kaseera buseera. Kijamala kiveewo tuddemu. Nebaza abantu abambeereddewo founder w'ekibiina kyaffe kya Bawu Mwami Bulega Malu omwami Ronzi ofisa waffe nga ye personal bodyguard wange ono nsiga Alex msajja ewaabwe bayina ente naye asula ku seminti nga ndabirira nebaza patron waffe yasuubizza nti ajja kukola ekisoboka kyonna nebaza abantu mwenna bambeeredde bammemba bange ab'ekibiina kya Bawu mbaagala nnyo mundaze okwagala kwe sisobola kulojja era mbeebaza temujjanga okwo ate era mbasuubiza nti alla nga azzeemu okumpa obulamu kuba nkakasa nabufunye kati ngenda kudda tukole ffenna era tukolere wamu ogenda kudda mukubwawo nsingi sisobola kuvaamu kyayina ate ndi mukulembeze kati sobola kuyiwayo bantu bange bonna Okay, tuyanza omukulu obubaka obusembayo osobola mu muntu aliyo yakulaba obubaka obusembayo bannange nze nkubiriza ababawunsa mwena mu Uganda nti nze nga founder w'ekibiina kino ekyegattirwamu babawunsa ffena mu Uganda ekya Bouncers Association Uganda mwongere okubeera obumu era mwongere okubeera nga mukumaakuma bannammwe okubeera nga tuli bumu ebizibu bye tufuna ffe nnyini ffe tulina okweyamba kati kano akaseera kabalaga ekyokuyiga nti bannange tubagamba nti association twagitandika nga twagala ne bannaffe abatasobola kweyambayamba tusobole okubeera nga nabo tubayambayambako tubatuukako oba oliriddawa oba oliriddawa nze mbadde mbasaba bannange tusobole okubeera nga twongera okumubulayizinga bannaffe n'okubategeeza kigendererwa ki ekiri mu kibiina kino eky'obwegasi so tuleme kubeera nga bawunsa osanga munno n'olaba ng'ekizibu sanga munno abeere muganda wo nga bw'osanga owamawulire munno n'omwaniriza kuba nsuubira abamawulire mu Uganda mwemanyi ne babawunsa mu Uganda babadde tebeemanyi bawunsa bw'agenda ku kirabu waakolera nga ali mu sayizi nnene alaba ng'alinga zzi omuggyako omulimu yaniriza munno ng'omuntu omulala bw'ayaniriza mukwano gwe nawe yaniriza munno kubanze mukwano gwange ye sportsman nze mukwano gwange ye oyo akola omulimu gwenkola omuntu ye nayina nga takola mulimu gwenkola tasobola kunsingira ono gwenkola naye so nandibadde nsaba bouncer tusobole okubeera nga twongera okweyagala n'okwenoonya n'okwemanya n'ekirala nti bannaffe bano bapromota abatuwa emirimu bannange tusaba bannaffe mwongere okutuwa ku kitiibwa babosi baffe mwongere otuwa ku kitiibwa oleme kukozesa bawunsa ng'olinga akozesa ekizibu omuntu ono wa mugaso nnyo mu kifo kyo era bw'avaawo naawe wennyini nsuubira okosebwa naye mu kaseera kano ak'obulwadde buno bwa coronavirus tetuyambiddwa babosi baffe tebatuyambye ng'ate tukola omulimu gw'amaanyi babosi tubakolera omulimu gw'amaanyi naye n'okubira mukamaawo n'omunyonyola mugamu naye ti nafunye ekizibu eki ne bwekityo mwana nfaako oba nze mwennyini nafunye accident oba muzeeyo obulwadde bunnuma esimu n'agijjako n'agamba atombuulira kyokka ate akaseera kano bwe kanaavaawo ate nze gw'ogenda okwetaaga so nandisabye ne babosi baffe naffe mutuwe ku kitiibwa ate mwongere okututwala ng'abantu nti naffe
tukola omulimu gwanja gwa tendo guno bouncing mulimu walobe na ulident bouncing atibategeera mulimu ki guno mulimu tuyamba ku security nze nkuwa obukuumi nga weke nge dogende wantu kati nze nyine wantu wena genze ne gravity twabadde busia gravity na ngambe busia eyo ntiseka kasayo ebintu ebibadde ku social media nze uzambadde mubiraba nze ne mugamba te kisoboka nze tugende nekwata bananga ne mugamba ne tusoke ku police ebusia bategeere nti oyina obukuumi bozze nabwo era ntusokera ku police kitegeeza nti ne gravity okunkubira yandabyemu eky'omugaso naye babosi baffe bwe mumala okukola bakutwalira ddala ng'ekitagasa tusaba munaffe mututwale ng'abantu ate ne gavumenti yaffe ya Uganda sebo nti omukulu Mr. President waffe omulungi tusaba naffe tubeere abantu ab'obuvunaanyizibwa mu ggwanga tuweebwe ne layisinsi sobole okubeera ng'omulimu gwaffe tugukolera mateeka tuleme kubeera awo nga tulinga ekitagasa mu nsi obaka bwange banange bwebo okay. Omanya gange nsigadde ndi Umar Bulega former champion atenga nze bouncer nga mvira ddala mu kibiina kino nga nze mutandisi wakyo Bouncers Association Uganda. Okay, Mr. Ronald's officer. Yes, sir. Akasemba obaka bano obusemba yo boso bugamba mu twabye. Obaka obusemba yo nze nga Ronald's officer we kibiina kya bau. Mbadde nsaba tugumire ekiragiro ky'omukulembeze twekumire mu mayumba gaffe tugumikirize tiwali kitagwa tukume omukulembeze ekyagenda osalawo naye nga nsaba abantu abatukozesa abatuwa emirimu bamanye nti be bakozesa balina omukaso ate batuwa ekitiibwa then nga ngamba gamba ekisembayo ffe kennyini tuli security y'eggwanga kubanga ebifo byonna bye wayingiramu wayingiramu omukyamu wayingiramu omumenyi w'amateeka nenga bouncer yaba akiraba so naffe batubale ng'abantu abayamba ku ggwanga tuyambirwe nga nkubiriza aba bouncer bonna kino nga kiwedde okwejimbira sako yaba bouncer. So SB4 nga tonnajjako omusajja ono alina akantu keerabidde ate nga badde alina okakubuulira bouncer jeno bwajja ku kirabu bwajja n'emmundu ani agisigaza ku mulyango jeno bwafuluma nga atamidde mundu eyo nga ajerabidde ani amujjukizo gitwala gwaba yagirekedde ekyokunywa kye munda wali waabaatudde bwagenda wali mu katoyire ekyokufuuyisa ne bwaba muyimbi ne bwaba mugagga kubona mmwe mujja mu makirabu musobola okunywamu ne mukoowa ekyokunywa ekyani akisigalako omuntu oyo nze ngamba yandibadde asoosowazibwa mu ggwanga naye kyansonyi nnyo okubeera nga basoosowaza abantu abalala ne baliko omuntu ow'omugaso afaananako bw'atyo nti asobola okukuuma obulamu bw'omuntu obwenkanidde awo gwe n'oyamba abalala ye n'osooka n'omuteeka ebbali so nsaba gavumenti bannange mutuyambe mutufeeko saawa zino tuli bubi lwa kulaba figa zaffe mu kkubo n'okwambala bwe tuba twambadde naye tetuli bulungi tuli bubi nnyo era embeera yaffe eyungula ezziga. Okay, ndoza emboozi yonna ogiwulidde gwali eyo kiki kyoyize mu mboozi eno gwe ali eyo tukwatire wamu tuyambe n'abakyalo ono embeera gyalimu ogiraba si nnyangu singa tetuli basajja tusobola okukaaba naye ffe tuli basajja tuli bagumu nnyo naye ka twebaze abakulu bano bambeereddewo nawe wenna gwanga oli mu kibiina kino ngaobadde omusabira tosobodde kujjamulabako naye ka tusabe nti embeera genda kuba nga etereera era emirimu gyogenda kuba giddamu okutambula bukwakku alina obuyambi enamba y'essimu agikwadde kubuyita okwasaganyize munaye omukwasaganyizeeko akatono k'olina abeere ng'ate embeera eno agiyitamu koze n'oba ku kamera nze muzukulu akabajja omugeye Ssebunya. Subscribe, like nga sharing nga video eno emirundi gyonna gyonna gy'osobola tubeere nga katuukako buli muntu alabe ekiri mu ggwanga. Babawunsa ne mubafeeko gwe nyinyini nayo gwali eyo weetaaga bawunsa ate era bawunsa yali akukuumye kuze oyinza okuba nga tomanyi nti munnange yalina obulamu bwo naye bingi nnyo banabantu byetubeetaaza tufudde ku bayimbi tufudde ku bapromota tufudde ku bakubi b'amasimu bano simanyanga bantimba baana baani bonna bonna tubafuddeko naye babawunsa bo kituufu tubadde tubeerabidde saawa
nabo tutuchuse ku lutambi tumanonye bali ba bouncer 12.5 lero tusangibwa kibuye kusalama road nga wakaweta bwo chikokobiro ekizimbe bakiita Kimuli building tuli waguru room eri number 5 so wetusangibwa au wenyine buntu yinaina twetaze okuwa obukumi abagaga kwagala nabona abantu bonna bana Uganda nebo boyagala bouncer omukumi wa okuwelekera wona obulaganga wekengeddemu tuba ina atenga abantu bali trained bulungi so awe tusangibwa ono no yewane mama fino obukumi lutali kumbaga ya honarebo waliwo mwanyina wa honarebo zake mwami butebya lya afumbizo omukyala mama fino olunaku oluya yeyagala nnyo era yasanyuka nnyo ono mukyala bambi yatuseke kizibu kino ono yamuwa obukumi yennyini kuba omukyala tumuwa mukyala omusajja tumuwa musajja so bana Uganda bannange tubasaba tongere okuyambagana tuyambeko ko ku kintu ku nsonga ngeno nokuyamba babawumusa bannange ngera bo mutegedde sharinga video eno emirundi 5 bera bulungi weraba